omukutu goliko gwegwa Onoi Media Uganda mudeso ko la delegate yali mabega omuzinda logo okulaba nti nwa kutusaako amawulire agakagwawo nzaba kutumira mwena abatulaba abatugobera noteka ko notification okulaba nti no buli kye tuba tusaayo ogenda maaso n'okutugoberera naffe tukwagala bya nsuso mwena abawangalira e Germany abawangalire Kuwait Netherlands abawangalire Burkina Faso abawangalira Ireland abawangalira wonna wonna mu Costa Rica mwena tubaagala nnyo tubaagalira ddala munoonyeko omukyala amanyiddwa nga Keisolo Herbal Products omukyala oyo nabanga mu munoonyeko guno tumusaba noti emu 9946 9946 omukyala oyo bw'omukubirako essimu y'ensonga z'akolako za mu kisenge eri mu abaami ssaako n'abakyala ate bajjukiza omuntu omu amanyiddwa nga Lopa Free ayakolera Lopa Free Mosquito Repellent ne Lopa Free Aromatherapy omuntu oyo omunoonyaako ku website zaabwe awo ku kibanja kyabwe ku intaneti ssaako ne ku Facebook ajja kuba kuyamba ku nsonga ez'ensiri obutakuluma munoonyeko omwami oyo Kasumba Kawooya ajja kuba ng'akukolako bulungi ddala nabe agudde mu Bwakabaka bwa Buganda naggalabi wa Kabaka agenda ebitiisa ku ddiini ey'obuwumbi ab'emmengo n'abalangira gye balwanira tugatandise Obwakabaka bwa Buganda nga buyita mu kitongole kya Buganda Land Board BLB ekivunaanyizibwa mu kuddukanya ettaka ly'Obwakabaka buvuddeyo ne bulabula Abaganda ku lukwe olukambwe olulukiddwa okufeera n'okutunda ettaka ly'Obwakabaka okutudde ebifo ebyobuwangwa n'ennono abalangira balumiriza aba BLB obufere BLB kiggwayo Buganda Land Board obufere Obwakabaka okuvaayo kidiridde abalangira ab'omutuba gwa Ssembizzi abasibuka mu Ssekabaka Ssuuna asooka okulumiriza nga bwe waliwo abakungu mu BLB abakola obufere ku ttaka okutudde ekifo kwe batikkira Kabaka ba Buganda Naggalabi Buddo mu disitulikiti ye Wakiso n'ekigendera eky'okulitunda bafune ssente beegaggawaze nga bwe bazze bakola mu bifo ebyobuwangwa n'ennono ebirala Robert Ssewava ono ye muwanika w'abalangira abava mu lulyo olw'omutuba gwa Ssembizzi akakasiza Onoi Media Uganda mu mboozi ey'akafubo nga jjajja waabwe omulangira Juma Ssembizzi lw'embaawo n'addibanga bwe yali mutabani w'omulangira Ssuuna asooka nga ye yamuwa ettaka e Buddo ng'oluvannyuma bwe waateekebwa ekifo kya Naggalabi bwe batikkirira Bakabaka ba Buganda bonna ebyalo ebirala kuliko Kiyanja Nabbingo n'ebirala ebiraanyeewo ono ategeeza nti Ssembizzi amakanda yasooka ku kugasimba Buddo wabula abakulu emmengo nga bakulemberwamu eyali Katikkiro Sir Apollo Kaggwa bakwatagana n'Abangereza okuzimba essomero lya King's College Buddo nga lino baaliteeka ku ttaka lya Ssembizzi nga yagezaako okulemesa enteekateeka eno naye n'alemerwa olw'okuba yali alwana ne gavumenti namba Ssembizzi asengukira Nabbingo Ssewava annyonnyodde nti jjajja waabwe yasenguka e Buddo n'adda e Nabbingo okwetegula abazungu abaali bamutaddeko akazito nga n'abantu bamulaba ng'atayagala nkulaakulana kyokka ettaka lye nga bwe guli ku ttaka eddala eri abalangira abalala mu Buganda ekyapa ekutudde ettaka lya Ssembizzi kyawandiisibwa mu mannya ga ofiisi ya Kabaka ono alumiriza nti ekyabayamba okutaasa ettaka lyabwe kwe kubeera nti jjajja waabwe okufa ng'amaze okuwandiika ekiwandiiko ekinyonnyola byonna ebikwata ku ttaka lye engeri gye yalifunamu nga lisangibwa ku Busiro Block 342-344
okulembeze wenono lwakumezebwa mu 1993 ekyapa okutudde ettaka lyabwe kyali mu ebyo government ya President Yoweri Kaguta Museveni byasooka okuddiza government Obwakabaka. Abasajja ba BLB olukwesi kwesi ne bakyusa ekyapa kyaffe. Abasajja ba BLB bakola olukwesi kwesi ne bakyusa ekyapa kyaffe. Sebava annyonnyodde nti beewuunya nnyo bwe bakitegeera nti mu 2013 BLB yeekubana n'abakozi mu ofiisi y'ebyapa e Kampala ne Wakiso ne bafuna ekyapa ekipya ku ttaka ly'erimu ne kiwandiisibwa mmanya ga ofiisi ya Kabaka wabula ku mulundi. Ku mulundi guno nga tekiriraako kunnyonnyola nti cyucu akuuma kkumi ku lw'abalangira basembizi baivacu. Sebava ategeeza nti ensonga eno yatawula ne batuukira abakulu e Mmengo okuyamba okubaddiza obwannannyini bw'ettaka lyabwe mu 2022. Kaputeni David Kibuuka eyali akulira sekyurite ya Kabaka yakola okunoonyeza n'akizuula nti be bannannyini ttaka n'awandiikira Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi lipoota n'amusaba okuyamba baganda be okufuna obwenkanya ku ttaka lyabwe BLB lye yali ebatwalako. Online Media Uganda alabye ebbaluwa eyawandiikibwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga n'akakasa nga bwe yali afunye ebiragiro okuva ewa Ssaabasajja Kabaka okuyingira mu nsonga z'ettaka ery'obwomutuba gwa Ssembizzi ng'asaba Oweekitiibwa David Kyewalabye Male yali minisita w'ennono, obuwangwa, amasiro ne sekyurite mu biseera ebyo okukolagana n'ekitongole kya BLB balabe engeri gye bagonjolamu obutakkaanya obwaliwo. Mayiga yasaba Kyewalabye abalangira basembizi n'aba BLB nga bakulemberwamu omukungu Simon Kaboggoza okusooka okutaakiriza ebifo by'obuwangwa naddala Nnaggalabi n'ebirala ebiri ku ttaka lino ebitanasalibwako basenze. Kukyeyongerayo nno njagala mulabe emivuyo egiri mu Bwakabaka bwa Buganda. Sewava ategeeza nti enkiiko zaatuuzibwa nga zikubirizibwa Oweekitiibwa Kyewalabye wabula Kaboggoza ne banne okuva mu BLB ne balemerako nti ettaka abasembizi lye bakayanira lya Bwakabaka nga n'ekyapa kyawandiisibwa mmannya ga ofiisi ya Kabaka nga singa lyali lyabwe ekyapa kyandibadde mu mannya gaabwe. Ono ategeeza nti bagezaako okunnyonnyola olukiiko ng'ettaka ly'abalangira abasinga eryawandiisibwa mu ofiisi ya Kabaka okulikuuma obulungi nga kino tekirifuula nti lya Kabaka era nti BLB lirina okuliddukanya ng'esolooza busuulu n'okugabako liizi. Kyewalabye olukiiko yalujuliriza ebbaluwa ya Mayiga eyasaba abalangira basembize obutakemebwa kugezaako kusengula abantu ba Kabaka abakoledde enkulaakulana ku ttaka ly'Obwakabaka n'asaba enkolagana nabo aba BLB bw'ekola nga basoloozaako busuulu n'okugabako liizi. Sewava ategeezezza nti ekyabeewuunyisa ennyo kwe kulaba abakozi ba BLB nga bagenda mu maaso n'okutiisatiisa abasenze abali ku ttaka lyabwe nti ettaka lya Bwakabaka n'obusuulu n'okugaba liizi yonna birina kukolebwa ku ofiisi e Mmengo, ekintu kye bawakanya. Twabagambye Nnaggalabi wa Kabaka agenda essaawa yonna ddiiru y'obuwumbi ab'e Mmengo n'abalangira gye balwanira yiino. Tukooye okutumanyira ku ttaka lyaffe Kabaka tumutwala mu kkooti. Tukooye okutumanyira ku ttaka lyaffe Kabaka essaawa yonna bamutwala mu kkooti. Bano batiisa n'okutwala Kabaka mu kkooti olw'okugezaako okubatwalako ettaka lyabwe mu lukujjukujju. Mu November wa 2023 abalangira bapangisa bannamateeka ba M Soko S Mbogo and Company Advocates okutandika ku pulaani etwala Kabaka mu kkooti nga bawandiikira BLB ebbaluwa etiisatiisa nga babalagira okubawa ekyapa okutudde ettaka tebalumiriza nti lyabwe. Bakiwandiise mu mannya g'abayima ba kampuni yaabwe eya omutuba gwa Ssembizzi.
Embeera eno yaleetawo obunkenke ekyawaliriza Ssaabalangira Musanje Kikulwe Ngobe okuwandiikira Kabogoza n'amusaba okumusisinkana batuule mu nsonga z'Abalangira Basembizzi nga kigenda kulabika bubi singa Abalangira ate batwala Mukama waabwe Kabaka mu kkooti. Aladdisi we Wakiso ayingira mu nsonga zino. Ssewava akakasiza nti enkiiko zikyatuula wabula aba BLB boogera kimu nti ettaka lya Kabaka wadde nga yawandiikira Mayiga ebbaluwa okubayambako okubafunira ekyapa kiwandiisibwe mu mannya gaabwe. Embeera eno ye yabaleetera ensonga zaabwe okuziwaaba ku poliisi ne mu ofiisi ya RDC we Wakiso Justin Mbabazi. Ono atuwulidde nti Mbabazi yawandiikira abakulu mu BLB n'abategeeza nga bw'ayise olukiiko okuzuula amazima ku ttaka libakaayanira n'Abasembizzi nga yali atidde nti obutakkaanya bwabwe bugenda kuvaamu okuyiwa omusaayi. Wabula abakungu ba BLB tebaalabikako mu lukiiko ne bafuuka kyensirikidde. Ssewava ategeeza nti ensonga za baazongerayo ku poliisi y'Ensangi eyakola okunoonyereza n'ekizuula nti ettaka lyabwe wabula bye yawandiikira Kabogoza okuleeta ebiwandiiko bikakasa nti ettaka aba BLB yagaana okugendayo n'abawandiikira buwandiikizi baluwa n'abategeeza nga Abalangira Basembizzi bwe bagezaako okusaalimbira ku ttaka ery'Obwakabaka obulina ekyapa ng'awo okunoonyereza we kwakoma. Ono akakasiza Online Media Uganda nti mu kiseera kino abantu babuzaabuzibwa ku nnannyini ttaka omutuufu nga waliwo abatwalirirwa busuulu n'okusala liizi nga kuno kuliko n'essomo lya Trinity College Nabbingo ate abalala babutwala mu BLB. Ekikonde kinyuka wakati w'Abalangira Basembizzi n'aba BLB. Ensonda ku poliisi y'Ensangi zitegeeza nti embeera eno etaddewo obunkenke mu kitundu nga gye buvuddeko Abalangira Basembizzi baakubagana bubi nnyo n'abakozi ba BLB abaali bagenze okukungaanya busuulu n'okusaba ebibanja abaagala ebyapa bya liizi okugenda ku ofiisi zaabwe bayambibwe. Abeerabira ku kikonde nga kinyoka bagamba nti bwali bunkenke bwennyini era aba BLB baavaawo batonya musaayi wadde be baali basinga obungi. Obunkenke buno bano bategeezezza nti bugenda kulemesa enkulaakulana mu kitundu ng'abantu batya nti essaawa yonna bagenda kufiira obugagga bwe batadde ku ttaka singa kinaazuulwa nti gwe babadde basasula obusuulu oba eyabawalizi si nannyini ttaka. BLB naye wanda muliro. Buganda Land Board eya Kabaka naye wanda muliro. Akulira ebyamateeka era omwogezi wa BLB omukulu Dennis Bugaya asekeredde Abalangira Basembizzi n'ategeeza nti nno obwannannyini bw'ettaka tebubeera mu biboozibwozi oba ebigambo wabula biwandiiko ebimanyiddwa mu mateeka. Ono ku ssimu atubuulidde nti obwannannyini bw'ettaka ly'ekyapa bunnyonnyola na kyapa ng'ettaka eryogerwako Kabaka yalinako ekyapa ekyawandiisibwa mu ofiisi ye nga ne mu mateeka ga Uganda omuntu abeera n'ekyapa yabeera nannyini ttaka. Bugaya alabudde abantu abalina ebibanja ebuddo Nabbingo Kiyanja n'ebiranyeewo okutafeerebwa nga batwala busuulu n'okusaba liizi mu bantu abatalina byapa n'abawa amagezi okusooka okubasaba ebyapa bagende bakakase oba si bifu mu ofiisi y'ebyettaka e Wakiso oba e Kampala nga tebannasasula ssente yonna. Buga yannyonnyodde nti okutiisatiisa okutwala Kabaka mu kkooti ab'omutuba gwa Ssembizzi si be bagenda okubeera abasoose n'awera nga bo bwe bali abeetegefu ennyo okukolereza Kabaka mu mbeera yonna okusobola okutaasa ettaka ly'Obwakabaka bannakigwanyizi lye baagala okutunda. Bwe gatwegabadde.
tubagambe nti Robert Ssewava omwanika w'abalangira abava mu lulyo lw'Omutuba gwa Ssembizzi ne Kabaka Mutebi. Essaawa yonna Kabaka bamutwala mu kkooti. Essaawa yonna ab'Omutuba gwa Ssembizzi batwala Kabaka mu kkooti. Katulabe gye binaggwera. Katulabe gye binaggwera. N'ekyo nakyo tunaaba tufunye, tujja kuba tukola ki? Tukiwanuko n'emidiya z' Uganda. Mbadde mutesi kwa Derek, ayetuddingane omulundi ogunaaba guzzeeko. Mubeere bulungi ate mweraba.